brand Circles Media gwe mukutu kuoliko webale kubera ngo che kumideko sharing a video eno atene ndala ezavude ke mabega osobola kubera ngo limu manyi irango limu manyifu kupichi ebigenda maso mugwanga wetogerera polisi ya Uganda naba kumadembe abenjawulo bakoze ekikwekwe to ekyemirembe mu bitundu byekatwe nga bagenda bakola kyewandiise drive nga bakoze sabu mukalakasa n'emizindaalo okulabula abantu kukwambala maski nga babagamba nti kuluno bazze na mirembe naye olunaku olw'enkya ataabeere na maski gwe n'okuggulawo ndowooza toggulawo kubanga olwaleero bibadde bigambo ate enkya zigenda kubeera actions olwaleero kubadde kwogera bigambo enkya mwandibaamuko engeri y'obubooko enkya tebanditeebereza nti nno gwe oli muzadde oba toli muzadde wandifuna ku mbooko singa otambula nga tolina masiki yo ng'ate ebika omumwa n'ennyindo nga bw'olaba ka video kaffe wano wammanga nammwe ababoodabooda abatambula nga oyambadde elementi yokka nga gw'ogamba nti nno tolina kwambaliramu masiki nammwe mulabuddwa agambye nti no olunaku olw'enkya tosala bw'obeera nga tolina masiki gwe tosala sigala ewaka bw'onoobaona otambula mu bantu n'okuggulawo edduuka lyo toggulawo bino byonna byogeddwa abakuumaddembe nga bakozesa bumukalakaasa mu bitundu ebyekatwe bagenda bakumba nga webalabula bannayuganda nti olunaku olw'enkya gugenda kuba muliro jjukira nti nno Uganda ekyali mu muggalo ogw'ennaku 42 era nga buli omu yasabibwa okubeera nga asigala waka era akolebwa waka ebitundu bingi nnyo ebyaggalwa omuli ekibuga ekikubo ne bannaani essential workers okusabibwa basigaleko ewaka olunaku olw'enkya tosala bw'oba nga tolina masiki bino byonna byogerwa nejjukira nti nno embooko yo evuga mu kibuga buli lukya bannayuganda abatasobola kusigala waka abagamba nti nno sisobola kusigala waka ng'abeewange bafa njala embooko evuga buli lunaku abakuumaddembe nga bagobagana ne bannayuganda abaamira pini abagamba nti nno bo balina okuyingira ekibuga newankubadde ng'ebikwekweta eby'enjawulo byakolebwa emiguwa ne gisibibwa mu kibuga mu nguudo zonna eziyingira ekibuga nga zisibiddwako emiguwa era nga bw'oba oyingira bakubuuza olagawa ovaawa kukola ki ID eriwa ogenda kukolayo ki ogenda kugula bintu ki bya ssente mmeka zitulage ebintu ebifaananako bwe bityo so bassebo ne bannyabo ge gamawulire gaffe ku mukutu guno ogwa Brand Circles Media.